Yes, mwebale kwekumirako abagoberedde seri eno okuva gye twatandika ku episode ya sooka paka ku episode gye tugenda okwolekera y'ekkumi. Mwebale kuba nti mwekumiddeko, mwebale kwekuuma nga musubscribinga, mulikinga, mukommentinga, mwebale kusalawo ne mugamba nti wano ku Jinja Media TV mulina okwekuumira, mulina olabira bu series, bwe mulina okusalawo ne mugamba nti stress yammwe mugimalira wano, mwebale nnyo. Mwebale kwefiza data, mwebale kusalawo nti mwekuumira wano. Episode y'ekkumi. Episode ya 10 ebadde ino okulabika ko kwano ku screen ya fenaye eshali namuko ebitankana simanyi newe nabange tuse tujajiba wana iwe naga nanga tulete episode ya 10 nemu omanyi wezigana fete tulina budde gatubukawo gatulaba episode endala naye chimanyi episode sesigadde wezili newe bange funye muko obuzibu naye tulirwanda nnyo nako olwenca sobola okuba ntujifuna mu bujuvu. Tetwagala kubuka episode ya denemu. Twagala zonna tuzirabe nga tuziva kumukumu. Kubanga film kano kanyuma tuketegeze mpola mpola. Mwebale kwekuumirako. Namwe abawagira VPN eyitibwa yaletebwa ba Genesis Technologies mwebale. Tuzisanguddeko ennaku ya data. Kata kiteetaagisa kugenda tegula data mpozi GB2 ng'olina VPN yeno just joino kolo tapping up tapping nga connectinga ne lwakuba nti kiba kyetaagisayo omutwalo gumu enusu lukumi osobole okuba nti ojja accessinga ogifuna otya nambe ba wansi mu description ever eba wansi mu description osobola ogikozesa nefuyana VPN ne balekera okunyumiza obunyumiza. VPN eno ekola ku mikutu gyonna tesosola network. VPN yali speed ekola tuleta data ku mutindo gwa wifi namba eri awansi mu description osobola ogifuna. Banji mwebale kuwagira VPN eno mwebalire ddala.